baffe abantu baffe bano abakulembeze okuva mu town council ye Kajjansinga balibwamu ne bannaddiini okuva ku kigo kya St. Matia Mulumba e Nakawuka basitukiddemu okuzzaawo obutonde bw'ensi nga basimba emiti abatuuze okuva ku byalo ebiwerako bakedde kukuŋŋaanira ku kigo kino okusobola okwetwalira ku ndokwa z'emiti wamu n'amalagala okusobola okukuuma obutonde bw'ensi emiti egisoba mu 13 gye giweereddwayo mu nteekateeka eno Wano Father Edward Sebukola wasinzidde n'akiikira ensingo ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya Nema olw'obutakola kimala okutangira basaanyaawo obutonde bw'ensi Uganda twakamala okugezebwa Mukama n'atulaga nti asobola ng'amenya olutindo lw'e Katonga That was the first moment Wetulabira we must not joke with nature Njagala okwebaza muganda wange mmeya tukunganye mu kitundu kino kye tukoleramu ffena mirundi mingi nga omulamwa gwaffe kutaasa butonde era sebo nkwebaza webala okwegattawo kutaasa obutonde mu ggwanga Ono era asabye gavumenti okubunyisa amasannyalaze mu buli kitundu abantu bafumbise amasannyalaze beesonyiwa okutema emiti tweyaffe bweri ku lwa Katonda n'ensi yange kifuule ggwe wennyini osimbewo omuti ate omuti gw'osimbyegwo simba ogunaayamba okutaasa obutonde nze nkola amasomero tuzeewo wildlife clubs ezaatuyamba nga omwana okkula ng'amanyi obulungi bwaki bw'obutonde wekisobokera sebo mayor ne town clerk mu uganda batukubiriza okufuna amasannyalaze tukendeeze okukozesa enku n'emiti ebinaaba bitufunye tusobola tujja kuzzaawo obutonde Yetawuni kila kaweka jansi utalobosa, akutida abantu okusimba emiti gino nalago okwenyemya olw'abantu abayayana okutwala ngendo kwa z'emiti wabula gye biggwera nga tebagisimbye. Eryagiteeka mu kasiikirize n'abikka nakutaagala giwotoke olwo lw'enkya ne lusukya noluli yanjagisimba ku weekend awo weekend nemuyita nekwata wiiki ey'okumeka ey'okubiri abamala n'afunamu ekyekwasa ate sinaleeta manyuwa ate agoni yansuubizaayo okubusa kati yembozi jetubeera mu kwakana nga tulemeddwa okukola ki aba wansi oba bamufuna mpola ate omufuna mpola wa tabu nnyo kubanga ate ye waalumba talinawo na bwannannyini ye mmeeya wa Kajjansitown Council Al Bashir Kayondo asabye abantu okwewala okukozesa pavers wabula basimbenga miti wamu n'omuddo tuve bannaye ku pavers tubeere ne green nature tubeere n'awaka aweesiimisa naye osanga oli asimbye pavers waka wonna Ngomwana omuyemba agusaba wa neighbor. Nge papa alijja wa neighbor. Kajjansitown Council tutambude ne project yeno nayo. Eya malagala. Okulaba nti tulina food security naddala. Omuntu bw'aba talina food security. Yensibuko y'obwavu. Asimbibwa era wegiraga wanene. Ndaba ntutena mitono lwakuba abalala balina okutwala.